Banangelake. Kulikayo mu kyalo. Vudde ekyalo naye kibowa mwana wa Lwaki? Abantu bonna batunula bubi. Buli omu tunako boti alina kalimiro ku bigere. Kyogamba go kubanga obadde bwerolooza abantu bonna babadde bwe. Abantu bali mu kyalo bakola emirimu gyabwe. Banaze mbera mpulya syagimanyiira. Era kati mbadde ungaga masina mukwano. Naye lindako. Ekyawo ne kikubwana olwayo bwotyo. Lwakwa munaye mama wange era gyali sinza butabeerayo naye mama. Naye mama ali atya? Gyali ajja kuteera mpola. Ajja kuba bulungi. Era ensonga lwaki olaba nkomyewo. So kakati abantu b'omu kyalo kyembadde nkyakunyumiza. Pani obwala bwali bonna butambula kugamba bwepakuzi tobusobola bujjamu kuwangola ebintu byabwe byakola ene wabadde bamboye yiba naye ebyataata byakomawo ebyataata era nga bwe nali nkugambye bwe nakubirako waliwo essuubi nti agenda kuvaayo naye ekitusibye kasente naye nga ojjukira nga bwe nagamba twali twogera kapoloti mbuno tukasingeyo mwana gomanyi nti sifunanga muntu akkiriza kusinga kapoloti kumusingira bonna baagala kugula tewali akkiriza era bikyanneme naye nga babadde waliwo essuubi nti asobola okuvaayo lwakuba laki kati bino twogere nga basista manyi nti olina ku ssente toyinza kukinimba toyinza pozi ng'okyegana bweganyi mbadde ŋŋamba otuwoleyo emitwalo ne bwe giba emitwalo 5 bw'oba osobola okuzituwa ne tumaliza ensonga za muzeeyi kubanga kati waliwo essuubi asobola okuva just twagalamu akasente nga obimanyi ebyabalamuzi biki ebyo bw'avaayo ye kennyini agenda kukwata ssente azikuyisasulire olaba oti nze munaye ku bya ssente era twasiibula tetutegeeraganye ekyo nkimanyi essente zange bwe nali ŋŋenda okulinnya ennyonyi famire eyampola nedda si yakuwola kakati munaye nsaasira ate nagenda okumaliriza era nga era nkugamba sigenda kuba wadde 10. Yama. Lagano kulira muno mwana akakomando. Mwana lasta. Kati oboyagala nkanune bununyi mulo. Toko jewo kugulu mwana. Chicken ghetto. Yama. Olaba mwana. Zikiridde kelye manga pala gwe. Ewa kanto. Olaba wandira muwano. Nengenda mwana nenkigataganya nga ndaba kituufu. Kati era okubulawo wano mwana badde gyendaze nokimanya ebintu bya kanto mwana bya kisiru ate batya naawe kanto talina pulaani ogambye eki kanto talina pulaani mwana omanyi nti kanso atutwala mu kazambi yamani mwana yatutwala mu kazambi okutuwa amajja kati atugambye nti we tuba nga twagala okuba nga tutambula naye okutuwa sente tugenda kupota mu buyumba bwe mwana kati ate mwana kikyagezaako tegeeza mwana kwa kati ate omuntu mwana gwe tubadde tulinamu essuubi nti agala tufuke bupota mwana ffe tetukyali mu levu za buli eri bufala kugenda kutupotesa bupotapota okitegeera ffe tetuli bupotapota lasita mwana nina kyendowoozezza Chicken mwana gwanzize emabega. Amwana lasta toyogera bwo. Muno gwanzize emabega. Ate nawe lasta lwaki nesiba konti nza kuzze emabega. Okimanyi buli ddiru gye ndeeta mwana togikonamu katiraba nakutomera mu ddiru yono omugagga. Kizza omwana nkaka kizza nti omuziki gwaffe agutegeera anjaga ekyalo kyonna mwana kitegeera omuziki gwaffe. Tegeera kino nti kansi ebyo byotabyogera. Okitegeera nkifuna nende abango omusajja ali serious nangamba okusayininga zi contract kati nandiramu okubanga tekamu amajja ate mwana yogedde naku kafala kakizza mwana yofala oyo kizza mwana tomuyita fala mwana fala mwana fala kati kakati abadde wano nkugambye kati soko nsomera ali abadde waneno nagamba mbusibo tetunoli fala ayagala tugende ewe tufuuke nga ba house boy butufuke bu house boy nga betulongose ebimuli betukola mu compound betuwuza n'obuvazi oluvanyuma lyoka tutwale mu studio tukuba omuziki mwana Chicken Ghetto bwabanga yayogedde bwatyo katoyo fala nze sisobola mwana kutambulira wansi wangatto ze nga mwoleza simanya buvaali bwe kati Chicken Ghetto mwana mpozi nga gwogenda okwoza amaswani naye nze nedda era kizza wemba mulabye njamala kakata nga mulabye mwana
mwana kibati no lasta kirabika oli wa bisiraani muno mwana oli wa bisiraani tetuva mufo mwe tuli buli kiseera tubeera waneno tukayana bukayanyi naye fala gwe mwana kati bwembe wa bisiraani kikeni geto kitegeeza gwe bibanga ng'ongambye ndi wa bisiraani gwe bikuva ku mutwe paka ku bigere kubanga ne w'obuyiwa gwe wannumba wano w'obuyiwa wawo waffe babiri kale si gwe wannumbawo ati kati era kati waffe bagambe nyongeddeko ti kikeni geto muziki oli fala nze njagala genda ku mutimbagano TV zonna zirediyo mbere nga ndi wakabi era simanyi mwana sigenda kuwummula mwana simanyi okutandika okugenda mu kyalo kyokka era nkomyeyo lwaki otandikiddeko simanyi piisi oli mwana muwala osomye ekitegeera olina okukola ebintu ebigenda okukutwala mu maaso va ku muzeeyi akuze ezo ebizibu bye yakola eyabyetuusizaamu sigwabituusizaako sigwabimuteekako bagamba omuzadde tasobya just kibadde kinnuma ng'omwana okulaba nga muzeeyi ali eyo kwegamba namunaye kangezeeko ndabe nga tufuba abe nga avaayo kakati muzeeyi bw'agamba nti bw'ogamba nti ogenda kusinga bikibanja bw'ekisinga ne bamujja mukomera mugenda kudda mizigo kyogamba nange mbiveemu of course osomyeko kitegeera olina ekintu ky'obugagga ly'ettaka ly'otatawo lyakulekedde ate ettaka eryo lyaffe yaligulira ffe ng'abaana soka tosobola kujjawo kintu ekyo nogamba muzeeyi omugjeyo weetunde please ogenda tutandikira ogenda kubeerawo naye amazima mu butuufu ngezezzaako muzeeyi anaagaana buganyi kusiima naye nze ngezezzaako naye kirabika ekintu kinzitooweredde nange nkimanyi taata era yanzaala so kakati waba tasobola kweyamba ne famire ye kwejja mu kkomera togenda oli mwana mutoto olina ssente tokola ate olwana ne taata ojja genda ku switi kwetundala kuba nti gyo kitaawo kati alina okwerwanako ng'ali mu kkomera ng'omusajja omukulu nga bwe yakola ensobi ze okitegeera nkitegeera naye munaye ng'omwana era omuzadde asigala muzadde ne waaba yakola ensobi ate bagamba omuzadde tasobya taata yandibadde oba kiganye kola pulaani eddako okitegeera kituufu kale manekanake ngikawooma bannaye mbadde nkamisinga bannaye mu kyalo era sente ezensigazi zazigenda bweru nzira kudda wiiki ejja ngenda kulinnya nnyonyi kuddayo munnaye nze soba bizibu bya wano so kati asimanyi omugenda kikola ne taatawo ngenda kati saawa zino zesijja bisobola ebintu byammwe nange ndowooza ngenda bivaamu kubanga ezezzaako kigange owulidde munnaye sisita wange olina okukola ebigenda okutwala mu maaso byokuze oli awo oli ku muzeeyi ogenda kutunda simanyi byabugagga bwabitunda ogenda kuddawo kati muzeeyi siriza ogenda zimpadde sente zo ngenda zikuwa nze nzolabe ekyanzigya mu kyalo kwewonya ennaku ey'omukyalo okulya lumonde kulya kawunga ninzija Kampala kati nompa omulimu wampa omulimu netwagala kunsasula nange nimukunoonya kasente kati gwe natigwalulira emmotoka y'amanda nitikuleyo enku sindi saaziraba gw'oliise wange mukama wange nedda ssebo tugenda kunsasula ddi olaba bwe tuleeta amanda bano bwe tubiwa tebatuwa ssente bamala kutunda toluvanyumalwaki ssente naye ofuna ssente ezo ng'amaze zimpa nsobole okusasulako kati gwe kyogamba mutunyoma okuba tuli bakiga oba kubanga nze kapito yange yeeno naye kati wongamba ti bakasitoma nze siba bakasitoma sibamanyi naye kati nze buli wenteekamu maanyi gange ate n'otanziiza mu maanyi gange tuba tugenda tabuka kuba kati nyina omukazi n'omwana agenda zaalibwa siganya ali lubuto omumanyi naye kati tosobola kuŋŋamba tuziwa bakasitoma kati nze omukazi mugambe ki ne landiroodi abanja kati landiroodi ye mugambe ki pati mumpa ssente zange nze omukazi wange ali lubuto kati abasawo ngende mbagambe ki nti bo bentikulira amanda tibampa ssente oba bentikulira enku kati ogenda okukola ogenda kungumiikirizaamu nsobole okugenda mu bakasitoma bange mbajjemu ssente nsobola okuweereza naye ku ssente naye omukazi mulaba ajjawo ng'ali lubuto afazaali zino saawa mpaako ekitundu naye weba si kyekyo zitonda otambula nga sirina mugo nentambula n'omugo gwange sigendako kuba naye mpa ssente zange nerindamuko mu nnaku nga 2 ngenda kuwa ku ssente sente zensooka okufuna zonna ngenda kusooka nziwebwa webanga byebyo nga bwogambye sente zange nzaagala era wetunadda musisinkana ojja kumpa ssente zange kiga ngenda kuwa ssente zo tisagala ngwate simanyi biki waka sina kyengendo bagamba kubanga nkola bakimanyi nkola kulukiza
Waisewo. Niba ko sebo. Kale sewo. Kale sebo. Bagamba kyabeka. Balungi sebo. Gwe bai. Aja wali ko sebo. Gamba otya. Ni bulungi muganda wa. Otambula oyo. Nje tuli sewo. Mumbuzeeko. Nga gyendi. Leka naawe. Wankola otya yibayirawo. Wangamba ogakuzya mu nnaku 3 oba 2 saakutegeera. Bangamba akapoloti ako kalimu enkayana. Nkayana kyezizo walabawo naawaawo. Nkayana kizoyogerako. Zibaziŋŋamba. Bangamba ettaka lyo ne mwannyoko. Vaawo naawe leka. Vaawo naawe ku bigambo by'abantu. Lira ettaka ly'enjogera ku lyange. Okiwulira? Nze yasika. Nze avunaanyizibwa ku ettaka lyonna linakulaga. Oli mwana muwala tasobola kusikira kintu kyonna kyonna. Ekyo naawe okimanyi. Naye ojja kugenda ogende ku ngambo z'abantu ofuba obusuubi bwe kali kapoloti kalina location ennungi. Oteekawo ennyumba z'abapangisa sinakindi n'amaduuka. Okiwulira? Robert, bw'oba oyagala nkuwe ssente njagala ojje ne mwannyoko mbawe ssente. Ba ssente zo nzikola ki? Nzirina. Kiza ogenda kusubwako akapoloti akali awo. Ate gwe kiki? Nze kiza. Kyogamba ssente ozirina. Naye nze zange zibuze. Mukiga. Mara nakusibudde dda nga wagenze dda. Nakunnyonnyodde. Kati gwe kyongamba nze wanyonyodde osebe ssente ozirina twagala zimba ezange z'okwetika zoyagala ogula poloti. Gwe watikkula nku ate wano ndi mugula poloti. Twanga tebikwatagana bulungi. Nze wange sina za kulya sina za sasula land road gofuna zigula poloti nza kukolera. Kiza. Nenda weewole ngenda kukusasula. Ne olatya nga manja. Nawe weewole onsasule oba zogenda ogula poloti zoba ompaako. Genda ssente zo ngenda zikuwa. Bano abetisi nabo bakulumba neno tebakuyako daki. Tugambe bajja banninya akagere buli wamu. Ani goyita omwetisi so nze ndya kumanyi gange. Kaliwo kitomugobaawo. Nzangu benga tasasudde mu banja. Kalumanyi kyalugenda okukola. Ssente zo ngenda zisindika ku mobile money. Ate goloza mobile money eri wala. Era ogenda ziteekako nja ziraba. Era wambasirabye message era nja kukomawo. Ngenda kuwa ssente zo. Sente zange. Leka sebo sente zange nzagala. Ngojizi. Tuganyanga naye bantu bakirere sikumanyira bwoti. Toli musajja. Kugambye. Nali manyi yagenze dda. Sigwe mukama we. Nze mukama we. Sifawo naawe. Siya. Tokiza nga bakozi we bati okumanyira nawe. Molova mwetisi na mwetisi wa migugu. Alenze kankubi siba kubaawo. Kyaga kiba kiganya kukuba. Siki kigekyo. Kyali nkume naye twali nange nali faafaganye nakyo.